Polimo mumaka. Njagala kugambe onsitule. Ontwalire ddala mu maka go. Awali ekizibu wennyini. Wali ekizibu. Omukulu amwetikidde ddala amuleese naye wa kirungi naye ate agamba atya mb'oli ono yasinga mbadde manyi oli yowaayi bonna beebamu bonna beebamu naye kati kamuleese wano ate nze olwedde kakwe mbadde nagendayo dda mwekakasa omuntu wange oyo mwekakasa ogwo omuzimu kati okuva leero maliza agenda tereera omuzimu ne gulyoka gututeega mu kkubo n'engwa ekigo ekyadde kintutte n'okugulu kuno okwokubiri ate oba ekitambaala ani yakitutte oba nakirese mu kkubo saategedde naye kamusabire byonna bimutereerere Seeko wano katono anti omukyala gwe twabadde naye kako nkulese wano nga ngenda kubuuzaamuko oli gwe twabadde naye yandeeseeyo ku lusozi kubanga munnange mukazi mulema naye omanyi ekineewuunyisiza kwe kutusooka ewaka wano Uganda zaabu ate ebyewuunyisa tebiggwa mu nsi naye kankubuulireko omukongozi ekintu kye nalayidde naga nti kenda by'omuzimu guno ate nga ndina abantu bano abagukolako kanyweza omukongozi buli wenzirangulaba tegugenda kutwala abiwedde olimba byawedde dda osulawo nsula mu ntebe awo wembwa era mu maka muno nazaalamu abaana 9 osongerera abafa abawala aba 2 abalenzi 7 naye ku baana abo ndinako omwana ogwo abalala bambi simanyi egyali yanzirukako wakawa n'apaala n'agenda emyaka giweze abamu bagwa mu nnyanja mu mmotoka nkongozi nali mukazi wa mulembe nnyo era ng'alinnya mu lujja luno wa mukisa naye byonna bigenda kolaki kugwawo tugenda kumaasira eddagala buli wakubeera ng'ona tumaasirewo eddagala wange muzimu guze gumbonyabonya gussa omwana wange yali awasa ne gumulabikira emmotoka n'emukuba nemumenyamenya omutwe guno ne guggwa abaana abalala baweranga 4 bafiira mu ssomero lyakwata muliro era balaba muzimu omwana wange omulenzi gwe nali njagala ennyo bwe mwogerako bannange nsi eno mukongozi ensi eno abantu bali oli ansinga ki kutuulako mmandu naye mukutabula eddagala bamwokya wagguluwe mukongozi kangende neetereezeeko nkomewo tugende tukuyiye ekyokwambala ekyo kuba tewazigenda zifuna kanzigi tegayitirawo ddala ne bwewakala ne bwe lufuwereramu bwe ruti tusigalawo tutontono naye amaka gano okuva lwe nagayingira ga mukisa ati newankubadde ebizibu bibaddewo okuva lwe twagwa ekigono nfiirako n'oli Saalongo n'adduka omanyi nti ebirabo Katonda agaba bigabe naye olina emyaka emeka n'emyaka 65 eki nina 65 gyokka osinga ne taata wange obukulu ate tofuula nno taata wo nedda omanyi omusajja bw'aba akuzeeko mu myaka ategeera omukazi kyeki newankubadde nange enkuze omanyi olina akasaati kewajjiramu kakwasa obusungu ne nga nti omusajja ono eyenkanidde awo bala atya buno obusaati bw'abaana abato naye omanyi emirimu gyammwe egyo temugifunamu kyova olabanga nakulondedde essaati ez'obuvunaanyizibwa ndowooza ogiraba
twali badde tufunamu naye oli aziba onyamaera beno enkyuse yake erimu ebintabuli ebyo erimu amasavu amangi esirikire kandi BBS eno yenkolere yoba eriridde abali saidi ki gwe munsozi yali yeyo limoti oba lwaki bwe mutuuka wantu temumanya nnaku yemmwe wano wajja kulaba TV w'ekibi olinga ekisiraani ekizibu oli kizibu kiramba mu makamu gw'ofumba ebisiridde gw'ofumba ebitawooma gwakaayo omunyu weeyita muto okuba omumpi weeyita muto ogwo ogutwe gwonna mukama gwe yakuwa ku bulamu bwo tegulimu magezi yadde akatini bwe kati amagezi go gaalagawa bakunaza gali tuso otukenensi yenna atunulanga ekizibu gwe wayonka mukazi gwe mukazi kye yakuyonsa olabika wayonka mmese TV yange giveeyo era okuva n'olwaleero limoti eno ngenda giwanika eri ndaba anaagikugirayo nyinza okuwa ekibonerezo n'egiteeka eri waggulu mu siiringi eri kuba ekyo mba nkuwadde ekibonerezo ani anaagikugirayo ku sayizi eyo ikuli era okuleka okwegayirira malizi ate singa okwatanga ekyatika buli mulimu gwange n'okukola obulungi